Ndowooza nina emyaka ng'emeka bw'oba ondaba? Nga 22. Kale kituufu ki? Kale tugende n'ekyo 28 gattako 22 n'emyaka 50. N'obuvunaanyizibwa ssebo. Nange embeera eno ebintuulamu ne ŋŋamba naye singa bijjira mba ŋŋenda kukola ntya? Otegedde? Era omanya nti n'enjovu teriimu masanga gaayo. Mukyala wo olumu takugamba nti engeri gye weeyisa mu bantu okugayagaaya ebintu eby'okugaaya mu bantu osooka ne weebuuza ye mukyala wange afaanana atya? Nga bakumbuuza ebyo nawe takubuuza, osooka ne weebuuza ye afaanana atya, naye era aba mukazi. Otegedde? Wekiba era oba ne muyaayi. Nasoma ekyali kimpisaawo kubanga so far nalinga nsoma, naye nga nsoma just mpaka we natuuka ngambe maama nti naa nkooye, nga just ngumbemu nga kiba okutuzi kyannuma nnyo, naye nga kwokusoma sigamba nti kubi, naye nze kunze kuba nalaba nga tekulina nnyo future eri nze, nensomako kye nali neetaaga. Otegeera? Kubeera so far kati ogenda olaba era nga mukane DDT nagamba gipiira bongo we ya erekumi nga kiraba gipiira bongo wagira ne Napoleon. Otegeera? Kunze nga nze nga waliwo n'abalala bangi abanfaanana nti nno kyosoma si kyokola kati weebito bwe kiba ososoma ebirala ogenda ate okukulakulamu olaba nga birungi. Kyanja ku ssomero kasi nakizuula nti nno nze kasitoma. Naye nga tolina kyewasomerera nti oba era awo wennyini mbadde mbuuza okusoma okwo okutono kwe wasomako ng'ovudde kugamba nti microphone nga bw'ogambye nti oza official obadde nga weebuuzaabuuzaako ku ki ekirala? Mbadde seebuzaabuza, mbadde nkolera ddala. Mulimu ki ogwo? Nkoze emirimu mingi nnyo ng'ate ngikola ate nga ngimanyi. Yofa Champion Good alina abazadde be ate babuvunaanyizibwa. Otegeera? Era so far baali badde baclaiminze dda nti ojja twonoonera omwana waffe. Otegeera? Naye nabo so far baba bakiraba. Baba baagala nnyo mbeereneko naye. Kuba nina abazadde bangi nnyo abansasa n'okunsasula mpiteko just abaana baabwe bandabeko. Otegeera? Bw'oba nga gwe tonnabatuukako eyo level, waliwo ate abakola ki? Bakituukako. Kuba nze ssebo okulabibwa nsasuliro. Otuuka ku show nga batimbye alina ne bagenda basasula balabe eyo. Kitegeeza? Kitegeeza ssebo nange n'abanjagala era. Olwo ekkumi likyawo omu. Okwongerako Alien, security ya Champion Gudo eri etya? Kuba emiguwa gyayambadde balule mu kiibi bangi, abatwazi bangi, abeera nakyo bagyambadde ku stage, ku set. Bino ebintu just bibanga bitali bya bulijjo eyo mu balala, naye ate kuffe bya bulijjo bisoboka, kuba nsobola oguwaayo omuntu omu ne mugamba nti tambula mpaka ku Busaafi n'otatuuka, naye Champion Gudo bagikubya 20 atuuka bwakyaliko akagambo kya nnyo dayas okusanga fala nkubi. Otegeera? Mwana nze sirowooza kuba waliwo omusango gusobola okuwozeka nga nja kuguwoza yani okunkuba eccupa. Otegeera? Kuba nange okwekuma kutandikira ku nze ssebo. Otegeera? Tojja kujja ssebo nkuba enze nseke ŋŋambe nti ayo bamusa bakola byuma kukuba bantu. Otegedde? Jamani, kati n'ekirala nali akatambira akatambudde agamba oyo ali eri tugenda kumunoonya. Lwaki mumala kwekuŋŋaanya okunoonya nze ali eri? Ko mwenna abagamba okunoonya munsinga obunene munkubisamu emirundi ng'egyo egi. Nze siva mu Makindi. Tosobola kutuula lunaku lulamba ng'onoonya n'ombulwa. Gwe tubaako w'otuula bw'otyo onnindira awo era oba ojja kukola ki? Oba ojja kundaba. Mpoziko bagambe ekirala nti baluguddewo nti no the strong will survive. Okitegeera? Ajje naye atule nga bwe yatudde agambe nti ati kyanye kitwagala Alien Skin ne babawuza ba Uganda asanga mune yakola ki yasurvivinga namala n'agamba era omulala kitagenda kitalina wagenda kuyimba nga ffe tukuumyewo, then gwe bawuza bakuteeke ku post oba ku band. Okitegedde? Gwe tuwe gwe mbadde ngenda okuyimba nkwata okusa genda oyimba ennyimba zange ku stage gwe ssebe yakola obujamu. Okitegera? Tewaliyo muntu agenda kukuwa kitiibwa nga tokiyewa. Nti nange bwe nti bwe ne branding osanga ekitiibwa kyange ekinjamba. Okitegera? Naye ate omuntu tekyezambo nositegeera bingi ebiyitiŋŋana mu bayimbi buli omu ne gwotamanya ajja n'akuwaako amawaazo ng'alaga wakula naye. Kale twali tubibaze ne bino. Okitegera? Twali tubibaze kubanga bakola ki bagobagulira mwana. Okusinziira ku amasimu agakubiddwa ag'enjawulo, olina statement gye wakola n'ogamba nti Balabanga abayaye botambula nabo ne botambula n'abasirikale. Gavumenti yakuwa ku basirikale era Tekyetaagisa gavumenti kuwa basirikale, naawe osobola okubeewa. Otya? Ogamba eno baga linyambadde gavumenti yagimba oba enkofiira, gwosobola okukola kyoyagala kasiwa nga tekimenya mateeka. Ekyo nti ekiriwo nti ku level gye ndiko tokyasobola kunkwala nogamba omusajja yanyakudde akasimu ate. Omukulu Alien, awo wennyini Okitegedde? connectinga ku ky'omwami oyo. Nze njagadde kumanya connection ki gy'olina wakati wo ne army service oba police service. Era awo wetubadde. Njagala okumanya. Tewali. Oba abasinga bavuddeyo bagamba oyinza okuba nga either wava mu magye oba nga ogabaddemu Oba oli oba nga mu mbega wa family industry. Oba nga mu family olinamu kuwa magye oba nga oli mbega. Tewali kimpaga, endongo yokka yempaga, kuba balaka edube babikubye, babugani babikubye ebyamagye, abajamaiko babikola ki babikuba, naye dyomoze yabikuba batuuka nobbimuziikamu. Okategedde ako? Kati endongo eno sofa n'embeera gye tuyitamu mu yakijaasi, kuba buli gwoyitako akutaagula buki otaaguza ensonga ate nga tobona ogisiba nga yanywedde, ate nga tesobola onywera erina kuba yamagye ne baaga olina ogisiba nekola ki okujjako gavumenti bwenaava negaane oddamu kwambala byaki, naye nga n'okula n'ekirala kijja kulabisa nnyo omuntu ambadde ekyamagye basange ng'ate bamukubye yagudde wali banja bandabisiza abajaasi. Okitegedde? Kubanga sofanza amagye ngaagala nagendako okwo ne mumagye nali oba musinya wano ne bangoba nga ndi mwana muto. Okitegedde? Kitegeeza mbu no nanyiiga kuba kuva buto nga kola ki kati bagankwata enfundo oba nga mmeka nga nyambadde uniform nga sinatuuka nawano enfundo eziwera. So uniform wavaayo Ate nazo? Ekibuuzo kiri nti owona otya era n'osigala ng'okyali Sofa kati endongo yentangira yentaasa kusanga nga oyo ali nisiki. Okitegedde? Kyewetuma kyoba naawe osobola okukola ki eno ensi bagamba self service. Waliwo ayagala okwambala enkofiira abasiramu oba ekkanzu, omulala nga tayagala kwambala damage. Okitegedde? Nze nengamba kange nkole ki kanyambale kintu. Okategedde? Alien Skin, Awa. abavubuka bangi abazze mu industry ne bakola breakthrough ng'eyiyo, naye ate tebeeyisanga ggwe. Okusinziira engeri gye weeyisaamu n'ebigambo by'oddamu, olaba nga watuuse wali oyagala okulaba? Bwe nali njagala nayise nawo oba nali simanyi tugenda kutuukawo. Okitegedde? Kwanze nalinga ku street era nga birimu kuzoganya buzoganya, naye kati meba nga ndi wano ng'ensi etaddeko amaaso goza Katonda fala. Eh? Katonda ki? Katonda si fala sofa nange byenina oba byenkoze bivudde mu kusaba n'okukola ennyo. Era waliwo bensekera abajja ne bagamba kyali mwana alina ekisima, akasima tewali akasima, osobola okukafuula nti wekali ng'okoze. Okitegedde? Omuntu asobola okulowooza nno kyangu, ne studio nnyingi nnyo okusinga ku kyolowooza. Bw'oba olaba nga akavimbo kange kakuluma, gwe yingira studio, gwe bwona ovaayo kijja kukulaga nti nno akavimbo kabweru oba kaddala. Okitegeera? Hey! Abasinga bagamba nti toyimba bakiyita bubblegum music era tawangaala. Olinako ko wali otuuse wotuddeko awo wansi n'ogamba nti singa zino ennyimba ziggwako kikyenzizaako nga Alien Skin Ate nze siri oba muyimbi. onaddayo mu kyalo? Nze siri muyimbi gwe babuuza kyenzizaako buli lunaku nti oluyimba. Otegedde? Ate sina mu kyalo gye ngenda kudda kuba olwedde ndi ku kyalo kyange, era endongo bwe Uganda ena nja kudda Makindira nsoole ng'abalala kuba sina kyalo. Okitegeera? Kale ate bwe gamba nti era bayitawo kyalo. Okay, nja kudda ku kyalo kyange kwendi. Kati ekiyisibwa nti endongo bubblegum music bujoka bankayitingana nga sima kyekategeeza nti music atawangaala kasana kakkiriza ni music tawangaala. Buli wiiki nti oluyimba lukola wiiki wiiki erina disposable. Okitegedde? Kigenda okunkumira boyi buli wiiki nti ennyimba nga ssatu. Kati music wange nemufa disposable waneezuula mwana saagala. Okitegedde? Ate yanzire muza madoxi. Kale ota oluyimba nga lwaki? Ndaba bubblegum music buli wiiki ate enyimba nga ssatu nga zirina disposable, nenyumamu leero enkya nelugwako, enkya neteekawo nenyuma nelugwako nezuula. Era ate nze sina nomukama ate nze olina kunvuba kinnume. Naye bino byoyogera n'engeri gy'oduuliramu abayimbi, enkolagano n'abayimbi ogirese wali? Nkolagana n'abayimbi batya? Abayimbi babikanga Abadde mu abatukolagana studio ng'olimu ne White Benda ne bamukubuuzako n'omugamba awo mutalina kyaŋŋamba. Talina kyaŋŋamba. Ah, omanyi abamawulire tubaagala nnyo kubanga mwe mutukolera, naye nammwe ate mukolamu bikola ki bibakolera, kubanga statement ezo baali ya ssaawa nga nnamba ne batememu akantu kadakiika tewera. Omusajja yangambye Ykee Benda omumanyiko ki? Kati mumanyiko ki? Neighbor wange. Lwaki bayita dindako nsobera next of